Bye Kasese mu bugwanjuba bwa Uganda abaayo gye balabidde amawano omusajja ne muganzi bwe babadde bagenze okunyumya akaboozi ak'ekikulu ebisumuluzo by'amaka ne bigenda bigaanira mu kufulu katukuleetere ebisingawo. Enduulu, oluyogaano, okwewuunya, okusamaalirira bisaanikidde eddwaliro lya Kasese Municipal Health Center 3 gye baddusiriza Abagalana ababadde basinda omukwano abeerippye. Bano beerwanyeeko ne birema kwe kukubira essimu mukwano gwabwe ajja bayambe ye kwe kujja n'ekirowoozo eky'okutwalibwa mu ddwaliro babataggulule. Emmotoka eya Primo epangisiddwa mangu awo ne bassaamu abeerippye ne babaddusa ku ddwaliro lino. Emmotoka ebatuusizaayo ku ssaawa nga 5 ez'okumakya nga bali mu bulumi obuyitirivu nga si bakulinda buwungere. Omuzungu yakola olugambo n'alumalirako amagezi ge gonna era lusaasanye mangu Kasese yenna n'akuŋŋaana ku ddwaliro erisangibwa mu Nyamwamba Division ng'omukuumi waalyo bamusirisizza nga tebaagala kuwulira byajoboja. James Muliwabo akulira eddwaliro lino ategeezezza nti abo aboogerwako okuba nga beerippye tebabamanyi bo gwe bamanyi ye musajja aleeteddwa ng'atonnya omusaayi. I have heard a rumor that there's somebody who was caught in a sexual action and he was stuck and the penis stuck into the vagina. That problem, we don't have it here. That kind of case, we don't have it here. This morning, we just have had only one culprit, a young boy who was rescued from mob justice and was brought here. Is in our ward. He's the one who's having a lot of injuries on his body, and this is the person whom we are going to treat and goes back. Abatuuze bavuddewo beeswanta nga bagamba nti babasuubizza okulaba ku beerippye maama. Kulaba nti nawulidde nti waliwo guno omusajja bamukutte n'omukazi ate nga byakutte. Nesanga nga tewali kiriyo. Nesanzeyo gundi wabaddewo gundi omusajja kimubbi. Abadde ali wansi wagundi w'obuliri. Babatuuze abalala bagamba nti ebintu nga bino babadde babiwulira walala naye bibeewuunyisizza okutuuka e Kasese. Byatumusime Gerard, Soroti TV, Omunnyo.